Wale tuwade mu sisi nkana ne mwami kandidetu wafe Robert Kyagulanyi wamu ne timu ye fwe twamuyita nga twine nsonga zitwagala okwogerako naye ezikwata ku engeri gyatambuzamu campaigns ze nga tagoberera ebiragiro commission byateekako byalina kugoberera obutabeera n'enkungaana z'abantu bangi obutateeka ebivulo mu makubo obyo okulaba nti abantu bayogera nabo tebasuka mbantu mu 12 wamu n'okulaba nti bambala masks amateeka gakwata ku byobulamu ga means of health geyakola nga agamba nti enkungaana tezirina okubeera n'abantu abasukka mu 2 ekitegeere agagamba nti buli omu alina kubeera ne masiki alina agagamba nti tulina okugoberera tonso embeera tulina okugondera ebiragiro ebyo amateeka tulina okugagondera kyensookerako nga sinayogera kintu kyonna mbagamba nti buli alina masiki ajambale era ne mbagamba gwabwe oba togiina tekiina buzibu kasito making a sure nti akulinanye ajambadde era bwoba olinanye omuntu nga tayambadde masiki mweweemu amabanga ekyo nno kyenjogera newankubadde ebigambo byange babifuna ku butambi ne babisalasala basobole obipresentinga mu ngeri bwe gye baagala bifaanane wano baali Luweero nga bataddewo ekivulu mu luguudo mu makati akakiiko k'ebyokulonda ne mwami by'abakama batulaze nti ekyo tebakimanyiiko ndamu bategeeza nti mwami by'abakama n'akakiiko k'ebyokulonda tubategeezezza nti bwe baba tebasobola kuteekateeka kalulu kano mu mazima n'obwenkanya okukateekateeka mu mateeka ekikolwa ekyandibadde okusinga ekyandibadde kusinga okubeera ekyekitiibwa kwe kulekulira